player. Kale tulabye mu bulabye bungi naye kano badde okamanyi. Jim Emma Liazen ye muwandiisi ate director ekkula lwaliro nenga bino ino kubanga otegera gyo ino kuba nti obisanga era gye bisibuka. Nagamba dda MK Video Center ku Majestic Plaza level eba yakutandika namba 8 ewali buli kimu kyonna ky'olya kye weetaaga obufirimu obwakubulako edda opya n'obukadde ebinnauganda ebyemizannyo ennyimba lingala oli music gw'omane omusunsule video ne audio buli kimu kyonna kye weetaaga ojagenda ku Majestic Plaza level eba yakutandika namba 8 MK Video Center. Oba osobola oyinza n'okuba ku busimu 070M101055 oba 077511055. So oyinza n'okuyitako wali ku Zai Plaza ku MK Video Cave ku Zai Plaza first floor edduuka liri FF17 ku Lumu Street. Nagamba dda buli kinnayuganda ekyakubulako edda ekipya n'ekikadde oli musuubuzi ogula kamuukamu era kusanyusa ku bantu beeka MK Video Center mu Kampala. MK Video Center mu ggwanga lyonna oyagala kuwummuza ku birowoozo omuli ebyokuyiga ensinga bwetambula abantu baffe nga kano ke tugenda okulaba olunaku lwaliro bakayise omukwabuzi the player ntandikwa VJ Ronnie the Master olumba amaze okulagirira sagala bakulimberimbe tebakulya ekinusu tebakubuzabuza nti kale bifananga biringa ebyabali nedda MK Video Center esigala MK Video Center kubanga enambemu mu sinema zonna ez'omulembe oyagala n'ebyomukwano oyagala ebibulira buli kafirimu kolera kebwetaaga kalungi ate nga lino lyeterekero era gyoyinza okusanga buli kinnayuganda kyonna ekyakubulako ekipya n'ekikadde. Tutandise betti kati ono bamusomesa puulu akati guno omuzannyo gugenze wala nnyo abantu bangi bagwettanira era nabamu bakukozeseemu ssente. Eno ngeri yakaklabu basinkanayo obudde buno abamu baba bakola giri emirimu gyotedege egivaamu ssente naye nga abalala bali mu mizannyo nga gino kati nolowooza nti bano bo bakola ddi tuba tulya wano waliwo n'abakuumi nga waliwo gala ayingiddewo yatuukirako n'asomesa munne n'amwebaza emirimu kati ono kyali yagamba sikumanyi galu yagamba kiki mutamumanyi amubuuza muno oli omulabye ku mbusimula banko kati yamugamba mpe ezange anti wulira amweganye ono yamugamba mwana muwala togenza obba abantu bangi naye zange tujja zimpa kwata obukadde obwanga obubiri obumpe so waliwo abiyingiramu ne bamugobamu akati omwami ono ayina babode 5 babawunsa mwana mulagama nja basiba temunzirugaza nakunzirugaza mummanyi ezange zemugejjedeko zemuzebagulyamu obwambalo bwomumanyirya kati bakwata bose tayi wali nabanno bakanyama akati bose yatuka okuba endulu banyigamulaba mumufulumye abakazi abamu nabo baba banyiddwa oba kituufu yamukuula oba si yamukuula tugenda kukimanya akati ono yeebuuza abankuma bakola ki yo namugamba akubanja oba kati Jimmy yaseka yamugamba ebintu byange obimanyi byebiki obukadde obu bubiri Jimu yewaanira mu bino naye eno yamugamba ebintu ebyo si bya mulembe so nga Jimu yagamba mbu butende kyabatyamu Jimu yagamba mutababba oyo yazimuwa yeyagalidde so nno si yasoose ne munnaamumanyi kati ye Jimu agamba mbu bwetabuka n'abukuula ono kikuuzi kati olwabwe bakomawo kati ng'ababuuza bankwata batya amatayi nga muli awo mulobye bosi tusonyiwe
Katonda wange akati omuntu ngoyo bataana abayitaga baki bwamukutteko lugoye ekyo batakuwatako akati bwolabanga omuntu nga gabyakola tebijja amazima amatuufu omuvangako bwe njagala nkube ono yagamba nno omulimu gujja bafa basika batya amatayi nga mulaba kale kamuyigiriza akeeso ne babadde ne bamusomesa essomo akati abo bali mu nsi mu ggwanga si wano wokka n'ensi yonna naye kati gwe abayita kimanyi tegera olunaku lwaliwo firimu nga buno ogwanidde obulabe ne gamba nti MK Video Center kyebekkolya ekyomulembe ennyo okutuusako obufirimu nga buno ewaka wooli wennyininyini kyakuyiga kyamanyi mwabamu bamulowooza siraba binnauganda naye osemba ate bajja kubba bajja anti olaba buno akaaba ebintu biri wano bintu bannaffe babituzannyidde ne bamanyi ebintu nga babikoze kubanga bafunye experience mu bintu bino obulamu bwaffe obw'ensi eno Uganda enkya neggulu abantu bababbango no bamubbye ono aweddeyo byonna ebikuyigiriza ojja bisala ku MK Video Center nagamba dda ku Majestic Plaza live eba yamunana edduka level eba yakutana edduka namba 8 ku William Street na wali ku MK Video Cave ku Zai Plaza ku first floor edduka liba FF 17 ku Lumu Street byonna ebikuyigiriza ekyokuyiga kyamanyi kiri mu firimu zino ate nga ku MK Video Center usanga ebintu bingi firimu eza bulijjo mulimu ez'emiziki ate ebino mizannyo biki byonna byenanga botegedde World Cup byonna ebyakubulako EDDY byonna ojja bisanga wali akati munaffe akomewo waka maamwe nga mugamba ate linda ogubadde bamubbye bamukudde obukadde bubiri oli omwami asigadde yeewana mbubujja buzunga kati maamwe nga mbuuza ate ogubadde omwana akyalina nnyina ne munanga abasajja kiki nkutwale mu ddwaliro waliwo nno ne sister we naye ngajja linda akaaba kikwasa ensonyi okubyogera mubuuza aganye okwogera bwakuba entunnunsi kiki omulezi wange yakyayate n'aziba akati yabagamba kimu bwe omulenzi we yamukyaya ate n'amubba Patra ng'agamba kiki nti munno muve kati Patra yawunga n'okuwunga Linda ye mukulu wa Patra kati mama yagamba oli muleke mbumuka majjamu omutuufu aliyo bali wanga bazibu okufuna akacyo kano kanyalo olunaku lwali oyige ebinnauganda ze firimu z'oggwanidde kubanga olaba ebiseera ebisinga obungi kubanga ekyokuyiga kyamaanyi nnyo bangi muli mu kibuga ne walula bababbye ne muganye kuyiga akati tugenda okudde wa boss Jimmy alina abatabani be ababuuza emirimu gye yabawa naye ne musobola n'okukkiriza omuwala okunkwata kansikaasika omulimu gw'abano kwali badde mumukuuma niye omuwala amusikaasika atya amatayi nga balaba ono awaddeyo munne namulaba naye ate kibakwatako babiri you should protect me mubalina mumukuuma awe kikkakatako ate gwe wasooka wano ate nano abadde agamba munne nti gwe wali badde olagooli ekyokukola sigamba mbu oli alina okuba nga nkuuma mulina n'engeri ennaku zino gye mbalabamu nti bwe mba nina omuntu wange gwe ndi naye ebbali mutusembirira nnyo ne mumutiisa oliya bosi mbwe ennaku zino tebamuva kawenge kawuzi mwali badde mudde ebbali mbu baba balemesa okukuba akaboozi kayagala okukuba obulungi bamubeera ku ttaya nnyo nga lwaki tetukwatagane naye ate Peter weegendereze kati yalabula Peter ye mupya ennaku zino byokola tebinansanyusa naaka anytime you can lose your job obudde bwonna mbw amugoba nze nkubuulira bosi tusonyiwe ku luno tetujja kuki ono yeetonda muti omugaa tusonyiwe kirungi okwetonda mu bulamu obw'ensi kuli kwe mulya esente naye mulimu kigo gwokola akati agamba mbu bali banyakula oba boba baafera nabano kwabawaako bafuna nolwekyo mulina okunkuuma abasajja oba abavubuka webaliwo n'abakazi abamu nabo olabamu nga bakuuzi ye nga kikuuzi era nga amazima kimuvunaanako okufuna abantu abamukuuma kubanga obudde buna giziyinza okuba embirigo tujja kuba ffenna kati bagamba banakola obulungi bajja kuba batambula bonna balina mugye balaga ewalala kakati bagende bafire omulala kati nolaba sayizi neefaanana y'omuntu yali badde lwaki abeera n'abantu ngaabo lwaki kubanga amanyi nti obudde bwonna gimuwunyira kati ng'afunayo abo ate bakanyama bangi wane nakivuba okubujimu waligenda ojja bafuna kasita omutekamu ssente zayagala nga kiwedde alugenda okudda ku booluganda akati Patra tiyabadde omu yabadde wa friend wejjo bamutaddemu ne ssente yakoze enviiri
kakati patro nagamba Linda tonyiga ina kinjagala okukubuza ne tonyigira sekibi gwekkiriza njogera mukulu we agala mubuuzeeko kale mbuuza njala mbuulireko ku ntandikwa ya gayo oli yakubba kakati yamubuuza byatandika bitya tugamba Lidia yasinkana atya Jime abaddu bamanya agenda mubuuza ki awo embuuza aginyize Patra kati yamugamba bizibu mbu byali bizibu nebuulira kale naye akiŋŋambe ate nobyogera bannanga omuntu yakubba ate nga wamuwa omutima gwo aba mubi nnyo oba mugamba kikangaba eyo kwegamba eyo hora mu bulamu bwe nightmare obadde mmeya kati yakkiriza mbuulire omu yali ava kukola bwe yasanga kyali ng'anyirira tosobola kukkiriza nti asobola kunkola byankola yatandika okwogera nga nokankana akankanamu ng'obulungi bw'omulenzi yatenza kikkiza nti ayinza okuba omuntu omubi nga yamukola ekintu kiri Jim yansaba contact yange Jimu yamukwana nenjimuwa n'amusaba kanamba k'essimu n'akamuwa nakwanga amasimu netunyuma kati ne bakubagana amasimu nga beera banyumya byeyali angamba yakkiriza oluvannyuma baagalanire ddala kamala nga twogera omutima nagumwagala kale nno yatalina musange namwagala yamwagala wayisa akabanga Jim namwagala mulya bw'atenda namwagala yayagala omwana ne abantu timwagalikika bannange yagala nakkaaba mukazi wattu ekiro nankubira essimu kati lwali lumu ekiro namukubira essimu gamba Linda mami wange mulwadde naye sirina ssente nga bwomanyi ng'olina omuntu w'omwagala gamba kale agambye maama we mulwadde omukolera ki yamugamba muyambe Linda tiyali mubi n'amuweereza essente olaba kati nno muno lwanyumya oli akutuka Patra nengenda bubaka nezitayo obukadde bubiri yagenda mu banka n'amugira obukadde bubiri n'abumuwa muli ajjanjabe maama we mukubira essimu nga njagala kumanya namekinga simu yebbise nakati no Linda atandika okubba amasimu ngezi nakuba essimu nga mmanyi essimu gyako oyitagakwata nakumbuulira bigambo birungi ebigambo byangamba byamalamu amaanyi naye lwali lumu omulenzi akuba essimu ali agenda okukubirawo n'essimu enda omusajja wamupaki ng'amugamba tebikyasoboka mbu tebyali birungi kati muno yamugamba naawe wapapira omuntu bannange laavu teriiko ebyo ng'oyinza okugamba muno nti wapapa neeraavu ate bannange okwagala kiva mu mutima gwa muntu ate abantu nga twesayininga nga twesala obuwero olusanga oluwola nga lwambadde nga bwe sigenda naluno naye nga maama kikuuza ali awo ajjudde bimagalo nosanga olulenzi nga bannange abaabula abasooka kiki ono mukama yamukola ng'olulenzi lunyirivu linga vijeroni nga bwe sigenda nono ndigenda naani kale abafire bayitidde katuvaayo eyo Jime Jimu alina gwasanga bamusanga akakola mbu yalina babe okajjuza nje nkuweyo wange mukwatagane kati alina mikwano gye ono yakubye akasimu yagala basinkane kati agambye kampiteko wano atambula n'abasajja babamukuuma bwagenda kunonya kasente ne kasukala alabye ku munne ono yamukubidde kasimu ng'amwetaaga akati ono yagamba nti emirimu gyammwe gye mukola nze sigisobola giyinza okubaamu kibooko kubanga Jime mufere kati ono alina akalimu kayagala okukola naye mbwe ayagala bamuwole ku ssente kakadde nga kamu ayagala Jime amuwole ssente tajeti ya business nabadde ofunye njagera Nairobi business kye ya kati Jime yabuuza akakadde akamu kakyakola business kyakakyo kano si bunno yavuluga sobolayo buviri ono ayagala kugenda Nairobi ekyekenya kusubulayo obuviri bw'abakyala bulabika manyi buli kintu ky'omukazi kiriko ssente yamugamba nja kukola ssente ensube n'okussa nkusange kutuluba oli oliko bwatunuddemu nga business ku nsi Jime avuluga ono yagenza okulaba nga bizinesi mu nsi eri yeefuna kutunda kakadde kamu ke kagikola kutunda buviiri ate kati olaba nze gyenaye bonabazeemu nga yinza kumusa kale kyangenda okukola siyinza kukugaya Jime n'amugamba sijja kuyisa mu maaso akakadde nja kakufunira
kati bw'onoomanya naye nze kati uli abwayogera amazima naye nga gwe ogugwe teguliko garanti wabula gamba obeerawo kwegamba buli kaseera ku bunkenke neneewunya abafere naye ebintu ebyo biriggwera alabayembo naye mukwano gwe yamugamba siganyo oyinza okuba nga ogenda kunnyambira onnyamba naye gye biriggwera ebintu byo ndaba nga wayinza okuba obuzibu tokola tofuna Jimmy sibe oyinza omugamba nakkiriza kubanga ye babba laba tebala kye bayinza mukola okusingira ddala abantu abamu baba balina kwegamba class mwe bagwa kwegamba ono ye afira bakazi nosanga abafira ab'amataka abafira aba school fees kwegamba abafire bo bangi naye omuntu olibuuka ddi ng'ate ababibwa tebajja kuggwayo kubanga buli nnaku ekibuga kireeta abantu abapya so bayinza okuba nga bakubulidde enfunda nyingi negamba omufere ye mukama yamuwa omukisa gwe tugulabangako atuba tuli awo olwo akafo kana abantu betanirawo nnyo naye nsuubira nti bano be booluganda batuddeko wano bali kasoda banywanywa banyumyanyumyako mpolampola ono ye Linda n'okwegendereza entambula y'ennaku kati nga omuto agamba munne balina okwegendereza entambula ye alabika Linda ndooza bambi akyanoonya muntu akyabuliddwa olina okukyusa ku ntambula oyo nze ndi sisitawo yamugamba okyuse ku ntambula yo omuto yakulu yabuulira omukulu akati Linda agenda okulanga alengera omuntu n'amugamba yoyo so alabika waliwo omulago bali mu katego kubanga munna ng'atambula n'abamukuuma kwegamba okulaga nti ye wakitiibwa munene Linda yatunuulira nga waliwo gwe basisinkanye nanyenya n'omutwe omwana mulenzi Jimmy alina amagezi ataasa ayambala n'anyuma n'anyirira akamwenyumwenyi ku feesi ono nno bannange mbwe yazze edda naye kiyambyeko yali badde yagenze edda akadde akamaze ayogera ku ssimu na sisita we motoka tugire seri waggulu bulira omuyaayi mbujjaamu muyitirivu emmotoka gipaakinze amazima ali ku futubishi talina nawadde kagaali maanyi gaakifuba agula bwoyo emisolo gitusumbuwamu akati munnanga abaana b'ennaku zino abawala abamu badde mukozi mukyali bato ono omuwala musuubuzi alabika ku ssente yaalinako ali mu bya misolo revenue problemu ekirimu ogimanyi bwe bibasala bibasala bwe mufunamu Jimmy emboozi zalina nnyungi nnyo okuwuliriza olina omukkiririzaamu waliwo n'omuwala omulala ali mu kunywa kasoda wali soda ono wamulemerako naye nze njala amazzi weyita anti laba amazzi ago olwakyusizza emboozi talemera ku kintu kimu era wegendezanga nnyo ng'obadde onyumya n'omuntu abasajja nga babbi laba onalaze munne mukazi wattu ali mbooli kati mbadde njagala bwetuba wano omanyi eri bamulabye munoyo amufera twali wali kati olaba bwakyusa emboozi wali avudde ku soda n'agenda mu byamazzi kati akyusizza emboozi abijjeko ebyemirimu kati agamba namuwasa kati naye ngenda kukubira my friend yagulire oba waliwo akako kamanyi so nno obonyumya naye oyinza okuba nga olina kyoyagala akuyambemu bya mirimu ng'ebyo n'omwesiga ate n'omubuulira ne kiki olinawo okugeza ng'essente n'amanya kiki ayina okukola nakati buli alidia Linda bwagamba agamba muganda we bw'omukwegamba baba ng'ayogera oyinza otakikiriza nti owulira amanyira kamalina omwetegereza akati patu yagamba kamala omwetegereza amanyiira butoyinza kumumanya enjogera ye kugamba alabika yeetendeka okumala ebbanga gwanvu laba nno sebo bamusumulira musumulisi be bataano be baddeeyo olaba olabira ddala ganga muntu wakitiibwa wadde muto kati wulira nno nga bwomanya atera ebyamasimu bwe yamukubidde kasimu eggulu ng'enamba teyitamu ono omwana mulenzi yagamba obedda nkumiisinga ndiyo nkulowoozako ali manyina muntu ate patra yeesooza nyire manyi nti na musajja wakitiibwa naye zaffe ne bagenda zirya kati no patra yagamba Lydia nti tajja kulya zaffe nyingi aziridde kujja mukolako oyo ye muto omanyi oyambadde like it is like a gown omulenzi alina ebigambo ebiwooma okuwulira bw'aba kuwana toyinza kugaana ne bw'aba kugamba kya bizinesi ono kati bamufumba so nno kano akafu alabika kakozesa ennyo era ojja omusanga ne Lydia agamba mbu wano wennyini
waliwo nanyenya omutwe kati uno nanyenya omutwe ndaba alinnya omutwe atunuulya bano bagaye nga ndaba gawuni oba tulimu kati taba gyamutadde oli okufera kati ali mbya kumuwasa nga mukubye gawuni makubuula akujja ku mulamwa gw'obaddeko nakussa mbiri kati batuli awo nga waliwo nazze yeesikamu bano balaba muno yalabika yamubba kati mbona alabika aze kubanja kake kati bino bwe yatuuka ng'abuuza mwana mula nti ono mumanyi kikyate kati jimu ng'agamba kiki kati ono mula kiyakola yalabula muwala munne tiwegendeeza omuntu oyo mufere muyaaye waliwo anyeenya omutwe mukwano gwe bwe yagambye okuwola ssente ye agamba nti obudde bonna birimubijjirira bamubanja kitutuviira wala ate Jimmy yeekaza simutegeera sikumanyi akati bataano we batuukira mwana mula yagamba munne bw'obanga oli amazima ng'oyagala kuba nti ogamba tewekyejjusa omuntu oyo muyaayi n'ebiseera ebisinga obungi abamu bababuulira naye temuwulira kati laba nnono asigadde butabitegedde daba omufere Uganda ono Kampala wulira nno kola bwe batumwe bali ba kati mbona e Kampala bw'abola bwe batumwe bali bangi sagamba nti Kampala yono yenze Kampala kati nkuyigiriza kibuga naye temutegeera abantu bayaayi kati abadde wano betuyita abayaayi tubitegeera kati alaba wakimukoze okulanga olaba kati alina okukumatiza alajja simumanyi utamumanyi naye bwe oteeberezaamu bantu bonna lwaki omumala oyo abaasusse bali bonna najja ggwe gy'oli yalabika bamudisappointinze walabika bamudisappointinze waliwo yamukwanya oba n'amuyiwa ate nawe olina engeri gyontunulizaamu ebiseera kati akukyukira nagamba nti nawe otandise okuntankanamu tabangu betokirabe ekyo omwana wa Mariya omukristo omulamba bakubba wadde oli muisiraamu ng'ate akubba muisiraamu no bano tebaliiko ddiini abafere ate abawala temukkiriza bababbye ne temukkiriza temumatira ate alese omuwaana wana ng'enkola ye obadde obanga alabukalabuka ng'akuzzeyo ng'akukkatira awola bakyabava teneewuunya ono omuwala alina ku ssente lwaki tozisemenya kati nagamba zimusindikira ku mobile money amazima go wenyini goweterawo n'ensonga mbu n'obudde bugenze mu kutambula bayinza nozinyakula kanamba kangu kamanyi nzisindika njagala tukole business olulenzi lulungi olaba mu business ba business n'omukwano gulina kuba mukwano mu budde bwagwo tagattika bintu atakubba kumwenyeza kusekera eno wakwana olaba ate nga mukyaliyo kati mu firimu nga muno bwena okuba nti wakooba nabwo olabeko era nga gamba nti bwonna bwonna obw'omulembe obufaananako bwe buto ojja busanga wamu oka mu MK Video Center nagamba dda wali ku Majestic Plaza level eba yakutala edduka namba 8 mu firimu obunoonyeza obukubuze bwonna bwonna gyojja obusanga omupya n'obukadde obunna Uganda na zino ezaffe eza bulijjo ez'enzungu music enena gwolya gwe weetaaga owa video n'owa audio omupya n'omukadde emizannyo ebyemizannyo ate kugamba kino kyo kyagenda wala nnyo MK Video Center ku Majestic Plaza level jukira eba ya 5 edduka namba 8 William Street oyinza n'okuba ku kasimu oba ku busimu 070M 1055 oba 07755 1055 nagamba dda tebakubba tebakufera ewantu wali awa MK Video Center empereza nnungi ng'ate obuntu bwekakasa nti temubaamu nti ate byakoze betya byakankanye simanyi bwesibaasiba tebwekwatakwata akati taba pala tulajja okusinkana Lydia yambuuza ng'ayagala amuyambeko kugayo le yamubba akati Lydia alabika ye yali abivuddeko Lydia bamugamba Bugaya bamanyiira nnyo Lydia alabika yabivaako akati
Pato yagamba mukulu namugamba wadde biraba nga bizibu bindekere Linda, sisa bivaamu. biveemu nti sisobola bivaamu Bongera mukolera ebintu ebyo. bwe nnyamba mu bintu bibiri byokka Ogenda kumpa ku address gawe ekyabeera. yamugamba mbulya gy'abeera Ombulyeko ne ku byakola, ne mu gyakola. tugeze n'omulimu gwenzi kubanga omanyi gwakola kwegamba ye Pato atandikira awo olaba omuntu omukiyinza omuluma nga bakoze munne ekibi oba owooluganda Jabbikolera. Yalabi? yamugamba gwe bindekere nja bikolako Kale. aya guma akati waliwo abaana nga ye ayinza okumulaba ng'omuto naye nga ate kugamba ye tanyigirwa mu nnoga Kade kindeese by the way. yamugamba kibadde kindeese kati bano Linda bw'osanga kugana n'omugambako okubyalaavu ate n'akutya nga buli musajja kati gwalaba amuyita mu ffere so eyakoloni ekifaananyi ekyo yali mulala nnyo naye ng'ate buli lunaku waliwo omupya ajja ne oluusi bamugambako jjo naye amazima omufere yalina amagezi mangi mwayita obukolomooni balina buyitivu obungi nobanga abuuka naye atera ne baddamu ne bakufera ate ng'ekibuga bakyajja baa ne bafula bakyazaalibwa ate kikampula kisibizimbe kampula bantu akatunuulira ayina bana abatambula nga bazimba be bataano ate nze abola mwansobera mwagala nnyo abantu abalina abantu b'ekikanga ekyo temusooka kukubaganya mbirowoozo ono abamukuma bamukuumira kiyeyaani ayina omulala gwasisinkanye kati asooka n'alyoka akuwaana n'akusuuta lwambala bulungi lunyirira luvubuka luto lwogeza simbo nogamba bwendeko nate ndigenda kwani so bagenda okukubba n'enkoona enywe Jamu mwana gwe nti jamu muyitire. anti uliya kati yeekwasa jjamu mbw'aluddeyo Wano omutima ne gunzigwamu ne obedda mwana mula atudde omutima nga gumuweddemu ngamba bannange oba kiki. kale wulira Sorry naye nzize kyekikulu. kati yeekwasa jjamu nkugambye tenawadde akagaali kannamuziga bbiri Waayo naye leero naye agamba nga bw'apaakinze eri waggulu eri ultimate nyi. nanga abagawala ate abakazi mwagala nnyo ebyo mudali kyali wange yeevuga Enwe kasitoze. Kitove. kale mukasita atuuse Badde njagala okujjawo. Oyi leero akati ultimate ne ka sister anytime nso. wulira mbw alina appointment ne sisita we kasisa obudde bwonna kagenda kuba nkajja Wabanga sister tewali nnyo obuzibu. kati nagamba nti banga sisita we yajja sina mutawana ku ekyo Fees zaakose fees yakajoyininga university. Ali ku university. wulira mbw akagenda ku university Oyi wasoose maatu manyi sirondangako bubi bwe kugambye kyusa emboozi olaba babadde bakyanyumya ku university kati akyusizza omulamwa kati atandise kuwaanawaana Agamba nti ate naye ayambula zino zichaini zibulingi kuwasibwa. gold coated gwenza okuba nga omuyita golodi ate bannanga kabubadde buli mu kampala wano oyinza okuboninga. Sikuli kati yatandika omugamba nga bwayagala omumwasa Ompasi ogende ewaffe. wulira kakati gwe olaba nga omulenzi lulungi nnyo ne lugamba okukuwasa obadde weepimapima ngolaba toluyamu owulira nga maama lukuwadde eggulu Yakwagala. wulira nno nja kukwagala bizinesi zino tumala ozitereeza. Wakandiyo bwomu. Anze nagambye ebintu bya bizinesi bindekere. abawala abamu ssente mubadde muzikoze mukyali bato Zumanyi sitera kuwaana. wulira nno butatera kuwaanawaana Amazima sikwenya. wangi Nyumidde. bwanyumye Nze nonkola ki? Simanyi. Kubanga banna. tatya kukwatako waliwo abantu abatemotyamotya oba abazibu nnyo oyinza okusanga omuntu ng'akwana omuntu naye ng'atya n'omukwatako We. ganga ali awo nga olaba nti ddala kituufu amugamba naye bano tebatya Hehe. tuba tuli awo akyamatiza waliwo abadde atudde wali nga wuunazze katobe nti yagambye eddolo nti waliwo sisita we gwalinda waliwo gaalaze kitegeeza yinza okuba yabawadde appointment mu kifo kyekimu ate obudde bwe bumu yakwesoose dda ggwe kati ng'asooka agamba onazze amulagira wali wakyagira nga atudde amulindeko wali so eno waliyo abaliyo nga bwe tumanyi katunuulira nono omuntu mukulu ayina eggaalo bali ku pool naye obwo obudde esiganye osobola okuba nga wakoze emirimu gyo biki byonna byonna kati ate abawala ebye mwagala dadi oba darlingisiwo akuyigiza kuzannya pool table noba kuganga oli munene awo bababidde ensi nekunakuna gwe nolowooza nga bwakwagala ennyo saakufera Sister. kati amulaga sisita we Njijate tugende maaso. namuga akamala okugendako wali mala omulaba nzijje tugende mu maaso
batano kwe bali ne bazimba nuli abazimba saba bannange kati beba yali badde enkola ya kizungu wali badde okugamba okisinga okunywegera emimwa nefe abaddugavu awo ate munnange wowobbira abalala batabitegera bulungi ogwa munno mu kifuba kimala sabazungu bakiisinga kati ambuuza oli yange amugambye mu sisita we so noli yasuse mugamba ate ono ye sisita we mbadde manyi mukazi wo naye bannange wakiki mukama yakola ekintu mukazi kale bannange babalimba mulabye uliya naye gyamututte omwaka oguwedde yagenda mu university kati mbu sente aze kukima sente za school za tuition zaki sono namugamba bize nga nkola tolaba abola akacoka ne mubadde mukoze mukyali bato ate ne mubanga sente mulina temukyabaliya mu bitwalo 10 mubaliya mu bukadde awanyu oli smart nga bwe nali nkugambye manyi sente zinsumbuwa amazima amatuufu njagala nkutwala enzifayule ewammwe olaba byava ogamba oli byagamba noono munono yagala genda mwanjula ate nga mwana abasinga obunyi bye mwagala ebyo olulenzi olutonga luno okakasa awo sirina agulola ate tulina n'okuzaala olaba akuyingizaamu ebyokuza kugamba kulagira ddala future ey'obuvunaanyizibwa tube siriyasi talwa ku nsonga olaba kati ebyokuwasa abivuddeko ate kati agenze mu bya bizinesi akutunuza mu kintu nga ngulabya ddala omulamu wanga gwegwo kati akugamba nga bintu bye bitambula obi gino misolo revenue byaki n'omulaba nga ddala kituufu alina ssente kubanga n'okunyiriryanyirya kati omuyambo omwekka ssente kati ngutandika okwetona amagalike omusuubiza kati tugenda ddamu tujja kuddamu aya naye oba nkutwala kakati ayinza okugamba tugende oba nkutwalekwa nti njamulaba oluvannyuma kakati ate muba mwetya kyekizibu katugire tujja kuba akwejjako olwo n'otuzi twobadde onywa atukuggyeko atuwadde bali kubanga abalaba bafere n'amazzi n'agafera tagaleseeyo tagalese yagawadde ttaano we nkugambye akufera n'entebe kotudde n'enfufu awolinnya n'aferawo kwegala noba nga olina oli mu ddagala kati oli amaze omumubatiza enaakwatako bamugwa mu kifuba omanyi alina sisita we nga ate temunaba mukyabbibwa nnyo kyova gamba nti mbagamba nti EBINAUGANDA mwali badde mubiwagira nnyo mwali badde mubyettaniya nnyo kubanga bino ebiriwo bye bitubeerako enkya n'eggulo tugenda mu maaso nakati bano basinkanye ba Luganda abadde agenda mu boono kiki ate nti waliwo obuzibu naye bwe butyo ujja bumulungula buzibu ki namwandu ono muka omugenzi bale oyo yennyini kati balina muganda waabwe yafa naye yaliko omukazi ave mu nju eyo kati ono omukulu agamba agiremedde mubaga namwandu ave mu nnyumba kati firimu ene tulaga kiki obufire kye buli kiki bannakigwanyizi kye bali mu Uganda ba mu nsi muno omwana wange ayina kulira wali kati mwana woono golama mapengo ono wakazigo ekyo kyonkimanyi ye yasika omuganda bwe yafa azadde baana babiri bawalamu mukazi oli kati mbu omwana woono ye yasika agala mugoba mu nnyumba era ebintu biba byaffe kati mbu oba omwana woono ye yasika ebintu bibeera byabwe ebimaze okuddiina oba owenye okupangisa tokiraba nti nawe oba owenye opangisa amutunuza mu kintu tuganga amulaga naye ajja kufunamu baba oyina nsonga ki ezigenda okukakasa abantu nti ebintu bino byaffe timpoza ankumanyi ntowooza yemanyi ne bwawoze nnyo walyambu efaanana eyiyo yali n'embuzi ya mulirwana mbu yali efaanana eye neyeekwasa mbu ye se ono naawoza omusango n'agusinga watyanga ofunyemu obuzibu watonya okupangisa mba nkyapangisa kati aneka omutunuza mu mbeera nti singa ofuna obuzibu sente zipangisa ozigjeewa naye tubanga omwana wange tugenze mu nyumba eri kati yaffe oba owonye omuzigo ati abaana we bagenda naye aba agenderako olugaffe oli yazaala bawala mbu bajja kufumbirwa bagende ne maama oba bamugoba mu nnyumba omukyala yagenze kwerosi tomumanyi mwanyoko byenfuna balina mwanyinaabwe nno naye ayinza okwagala okufuna ebyenfuna birimbe by'omufu ate nyinza okubeera kuyirye kakati kyaba mugamba ojja kuba ku saidi yange nomala okubeera ku saidi yange netuwoza
Nimwetegevu okuwangula. Kumanyi awo. Kuba tumaze okuwangula ebintu nebidde. Nimwanyina zimugambi. Ensonga ezo. Kiwedde. Kakati wondabira wa. Mbadde nzikirira mbikajjo wamange eri. Naye ate mba nkyagenze. Ono nno alima. Kyaddamu okutawaana n'okulima. Anti wulira. Kati tufunye ebyobwereere. Kati ne bannangensi okwagala ebitali bibyo kati abadde agenda kukola mirimu ye gya bulijjo abadde mulimi wa bikajjo kati baabivuddemu ate bagenda kufuna bya busika muganda wo yaleka ebyebbeeyi era bino byebiremeza abantu mu kibuga mu mbeera y'obufere kikoze bulungi ensonga nzikubuulira bakkaanyiza kati amusuubiza okufuna ebiwedde engalo n'okulima mbu akuvuddeko nange nfumba obwongo tuyiye ebintu ebyo tubifune oyiiya lwaki toyiiya n'okola ebibyo n'oba bulungi naye kati mu bagende bayiyize ku by'omufu babifune ewali abaana b'omukazi n'omukazi akyaliyo kati n'ebyokulima abivuddeko ensi eyo weetuleetedde obuzi bwaffe wetubeeredde abazibu mu nsi tulowooza bitali byaffe tuganye okukola awali obuzibu kati omufere awo wasinziira abantu bakyalowooleza kukola mu maanyi gaabwe ola kubba bubbi tukola bitali byabwe funa okuyiga akati tunuulira tukyali ku lunaku luno lwennyini no bammatiza yakkiriza eno yensi mwe tutambulira abaagala ebitali byabwe olaba ono anyonya mutwe noza naye appointment erabika emufudde akati wabula anyonya omutwe kyaba akwata kasoda ke obadde naye bano abalaba najja Jime alabika babadde nabo abawala bangi kasita yeesika omanya waliwo esso ate ggwe nyabo bambuuzako naganya okuddamu nga bwomanyi ebbu bali abakazi asose balaba wali okumala akabanga akadi Jime nga mugamba otuule oyagala ki nti tomumanyi aye amweganye akati n'omuwala abuuza ono yaani nti ate naawe gwani yamubba dda ono amugamba mpeezangu batomumanyi bukadde mpulidde ataano olaba embeera y'omuntu ono akati abo bolaba ebyo byabakozeseza kyekirwaki ono yasanga mukambwe n'amuyira n'amazzi kati abaali baliwo bona batunulira olulenzi olunyirivu luno balubangiza mu lujjudde kyovula balina bataano abo mbeera bwezi kikuzeekengera nakuzeetangira abantu banyirira bayaaye kyokka maama namwe temuli bangu omanyi bagamba muli emmamba ab'omu nayo nakaki nayo n'ekika kyonna kati gw'olabye naye toyinza kubuuka lwaleero akati mwana mulamu buuzo yaani ate alabika ensonga ng'enja abayise mu mbeera bwezi kumala ebbanga eggwamu aba amanyi kyalina okukugamba akadde ako anti wulira omuwulira onjagala nkwagala omuntu agenda okukuwasa mubadde naye okumala akabanga ate si bbanga lya myaka oluusi na sande oba na mwezi gumu kati n'olyanga omwagala nnyo nakubuuza nti kati butanneesigani agenda okunneesiga ate mbw abawala ennaku zino beesiba ku bantu si lwe lulenzi olunyirira katonda wange nolabira dda kuganga kirugamba kyekituufu temanya bubola bwiba tubimali ate namwe ne mulinda nkwateko muli awo mutulula bamu abakwatagana ku bizinesi kyo ngwala bafere nnyo kakali bataano bono bamanyi ne kwegamba byakola kati nga nabo batandika okwebuuza bitaliyo bya busenzisenzi kwegamba gwaliwo omuwala olowooze nti be batuufu mugule ku butambula naye tuswala n'omusimuza ate nga lozo baggalu kiki olulaba lwekubagiza kale mbu singa zibadde senga zayagala bali badde bamuyamba Jime ayina omukisa mukama yawa abafere emikisa tolugamba nga nti omubbi gamba nti ye abaali okubayo oluusi yakutegedde nedda giba mikisa kisa bakozesa mikisa ne bageza bugeza tebatira ggwa ku bantu baavu era bafuna bayina yamanyi weakness yo kweyamba
Kati nno buli ono babuuza bano abaana bagize store. Ono omuwala alina ssente ono gw'olaba. Ebyo mweyogeza nga amanya nga n'ensimbi azimanya gy'ozitereka n'enkola gy'okolamu ebintu. Bw'asinzira okubba. Kati wulira. Kati obwedda lwaki temukubira essimu? Ebintu ne bituuka temukubye essimu kati naalitegedde ntya? Ebintu byazze edda tebaamutegeezezza. Kati babitaddewa ye kubanga nalese store wansibe ebintu biri awo. Anyway, munoonye mugira mbiteekaawo nange kanyangu wensije kati. Akulinne olwakutegeera olina ne store y'ebintu. Olulala mufangayo ne mukuba essimu. Okay. Nkugamba nti abakazi oba abawola mubadde ebbanga lino mukoze mukyali bato. Kibadde kirungi nnyo naye ate obuzibu musanze nti bababbye nnyo. Waliwo ebintu bye mbadde nsuubira okufuna. Containers eziyingidde naye abaana tebakubidde essimu. Oluusi nno bizinesi ezo okubanga CEO gw'oli manager bajja kukuba ssente z'abandi. Oluusi kitaawo yakwesiga oba nnyoko n'akuteekamu bajja kukuba ssente z'abakadde bo. Omwami omukubo. Kati wulira oba ompeeyo omu ku bantu bo nti egenda n'ono. Gwe jangu. Naye napikinga essente. Kati mbwagenda okugendaawo essente. Olwo oli bakutuuzizza mu ddagala owedde. Bannange olulenzi olulungi. Naye Katonda wange simanyi nakumanya. Bw'obanga okola ekintu sooka weebuuze. Ate abawala bababbye. Muganya okulabuka. Era zinyala kulaaza gyetiri. Nze simanyi njagala kulaba firimu z'abazungu. Bino bye birina obbayigiza, bye birina otubuulira. Bannaffe bafuddeyo nnyo tuzanyira tutegeere kubanga munaye balina experience. Balabye ensi ne bwetambula. Naye mbu nze siraba Bannayuganda. Olabye nnyo. Kyakuyiga ky'amaanyi. Kyobula nti MK Video Center yagamba ajja bayamba. Mubenga muzifunawo muzigulawo ku bbeeyi ennungi ate nga zezo. Lwekyo okugamba obulungi tubakubuuzaabuuza tebakulimbalimba. MK Video Center ku Majestic Plaza nagamba level ya kutaano edduuka namba 8 ojja okusanga ekyomulembe. Ajja kukwatako n'ekimuwadde. Banaatandika batya banna. Mbalinze wano. Kale ono mukazi mukulu. Agala ebyobwerere. Alina bye yeewereya. Kati ono ye maama wa Linda ne Patra. Bwe nazaala bawala saazaala. Ono gwe baagala okugoba mu bintu ye nnamwandu. Ate baagala okutwala. Bali abooluganda. Mwe muli baana bawala. Kyebagamba baana bawala tetuli baana. Kati Linda yabuuza nti abona bula situli baana. Mbalinze wano tuwalina ekimu kye bagenda. Kati maama w'abaana agamba mbalinze. Nsaba mpulirize maama. Please. Mami. Daddy yafa. Walabe bya. So Linda alabika yimuti. Waliwo abantu nga babeera bati mu mitima gyabwe. Linda agamba maama kati ate gwe bonofa tunaaba tutya. Nja kufiirira ebintu byammwe. Mami. Ate tebagenda na bitwala. Birina mukwambira nga mwana bulijjo amanyi alina amagezi naye nga. Maama yagenda okulanga ne Linda talina amagezi. Kwegamba Linda alinga agamba maama wembwe ebintu abipowe. Sagala mwana kumalako mirembe. Ebintu twalira by'abata azizamu ebyo. Bannange. Linda atya nnyo tuvula Patra yamugamba nsijja kukkiriza bakubbe. Kati Patra gy'abuuza ki? Kitaffe yakolerera kika oba famire ya. Ate ekirungi. Oli ya Patra bw'abuuza ng'omwana ategeera nti tate yakolerera kika oba famire. Abaana be ne mukazi we kyokka bo baagala babitwale. Sebo mbu bali baagala bayingire mu bintu batwale. Bakaleeta amakuwa. Kati ya. Kale kasokedde nga musajja afa tebaneke baali bayambye kuwadde wadde afuka sukaali wadde gamba kitole kya sabbuuni. Abantu mwagala nnyo ebiwedde. Buganda obiryo ngo busabirya muganda omukulu wa ina kasenta afe gwe gambo osike otegedde tena mwana wa bulenzi mu kiki. Kyobula abana yabagenda okuva ku nsi ffenna. Ogwanidde okole eddaame nga bukyali bwe balina kookozeewo. Akati Jimene n'abantu be. Kinga nsanyusa okula. Gaalo n'amusanga. Choka Yamufera amweganye mutamumanyi. Kibiina okakasa tondabangako. Amweganye. Yoli gwe yabba luli. Yagala ki? Bannange Patra. Tuli ku bwangu. Ono yali amwagala byaddala. Ate bamanyi n'okubuzaabuza amanyi abanamanya ngana. Gwayinza okuba kati ng'omuyita Patrick. Oli yamuyita Jimmy. Lekedde. Ne Patrick nkwaga. Ono amuyita Patrick. Tugire tu. Eri bamuyita Jimmy. Nyabo tulina ebirala ebyokukolako. Bambi anate kwegamba ebyensimbi agamba tubiveeko nze njagala ggwe. Yagaana. Kati awali obuzibu. Mwana atulika n'akaba. Kati bambi abamu ate kugamba bagamba kale kazi tuwali ne kasitanze mwagala. Omanyi butonde kiri mu bantu. N'ogamba kawazifiro ne kugamba omuwangule. Wa aba bafreti balina laavu. Abajja babba nnyo. Teri mufere alina laavu. Akati abaali wakaawe eno waliwo akonkona. Ate babeera mu bifo nga bya bbeeyi. Bwe bamotoka avuga eyo baba agirina. Bwe kaba kayumba era akayumba kali klasi. Kugamba ekitiibwa kibe nga kisigala gyali.
kati waliwo naze tebamumanyi alina kusooka kweyogerako namugamba lindako mala ogenda okugamba boosi tugenda mu maaso kyakuyiga kyereere MK Video Center nagamba dda buli kakika kyakafirimu kewetaaga konna konna kabaayo ate ku BINAUGANDA nagamba dda eno efactory lyekuŋŋaanyizo gwe naawe alina akamu ng'obadde okazannye katwale bajja kakuwaamu ssente bajja kakutundira bulungi nnyo madamu muwala mulungi kale era nga otegera naye nga ndaba mulungi tamumanyi naye mbu muwala ayitawo muwala mulungi tomulabangako nedda bosi aya ajje mulembe mwerere tulaba kuyiga kati tuyiga buyizi nagamba dda kati ate quality yakyuka quality yeri yennyini entuufu amaloboozi agasaanidde amalungi ddala bigamba kadde KINAUGANDA kiri ku mulembe oba ku level yansi yonna yonna jjukira kati byatandise n'okubanga biwangula mu festivals ezimu oba mu kugamba mu kuvuganya era bibeera ne ku DSTV gwe bayita kimanyi BINAUGANDA byolaba bino bira ku DSTV akakyo kano birabibwa abantu bonna mu nsi yonna akati wetegereze mwana mwala ayingira akati jjukira nti ono ye Patra muganda wa Lydia yagamba okulondola omuntu ono yasooka n'abuuza Lydia nti mbuli eginnyiza omumusanga kati baamulagiridde kati ajjanga omugenyi tebamumanyi tunuulya omanyi omufere naye ye akiyinzi kewuwe katulabe osibire kakata mmanyi ate omumanyi ku bakazi bamuyita mmo yewoomya atandika okwogerayo nga bwomanyi oba tukuyambe muki anti William bamuyambe batya okola ki no yali mugezi Patra nga yeebuzisa boosi wa wano oyagala boosi obadde omugamba ng'omugamba ki amanyi ono yennyini wano naye kati nono naye kati tunuulya omulala kati naye yefudde gyewakaali magezi mangi mu nsonga ki ambuuza boosi omwagaza ki muna business nage muna business kale mga tukola ffenna kati wabagende Dubai so nage mbangenda akolashi musubula babiri mubasuubula Dubai ono omwana ne boosi wa wano ki problem eriwo nti kati wabula simanyi oba onookitwala otya oli omuyaaye naye nga wano tewali boosi mulala okujja mbu tekikuyisa bubi tewali boosi mulala okujjako nze kubanga oba toyinza muteebereza mmoto kisinga okuba ekikulu yandagiridde wano mu boosi yamulagiridde wano ate biri ebingi yinza okuba nze naye ndowooza ebisakale ng'egye biri ebingi oba mwana mulambu abuze ndowooza lwakyuzi wano manyi nange kuva we nava mu USA ai maama bwe yaliko mu Amerika sifunangako muntu ankyalira wano naye kyewunyisiza nkyalidde kati mbutafunanko mugenyi amukyalira wano ate kyewunyisa amukyalidde abadde muwala omuto bw'ati kamanga nakyajagaliza olyawo katonda alina kyamwagaliza kati akubuulyanga bwe yaliko ne mu Amerika ate bambi abamu ne mukkiriza nze neewuunya oba lwaki abawala mulina genda namaaso nakulimbibwa mwagala nnyo okulimbibwa tomanya nyizo yingira mu bizinesi kati amugamba mulimu ekigwe mukola naye nyizo bigendamu netukola neyongere n'okukutegeera okukumanya anyway olwobudde kangende mmala okumunoonya ono Patra kyagala akimanyi yeefuula mbu ye talina kyagala kirala okumanya gwe omuntu n'agamba ntya kati Jimmy n'alemerako gamba ayagala asikale ng'amutegeera nkole ntya okumanya otyo okuntegeera ontegeera otya oba amanya n'amusaba amannya ng'ogamanyi otya nti nga nze saagala kuwayo mu mannya gange faayo omanyi tusobola okwesanga olunaku olulala nga iwafa nenjagala okubuuza ne Patra si mwangu naye nze ngamba bize bwe yabeera bize ndi bwenti situula wali osobola okumusanga anti oli abafere oli abayaye mbwali olowooza okunsinkana nti nedda ate akasimu kale mpaaka namba k'essimu ogendako kubako budize babbi namugamba ndiwakubako ddi nze ngamba bize bizinesi ogambye oli mukazi wa bizinesi akati munaye asobola okukola bizinesi yemu oba oli awo naawe ngesina ebyokola osobola obiyingira byokola omanyi nze nyumira bo tebaggwayo muteeka enaakuzza eri omusse naakuzza eri tomanya inevano kati oyinza okuba nga oli awo ogamba nti nze siremererwa naye nga kyogamba nti tolemererwa naye kyekikunoonya ngende by the way mpa kawakiri ka business card wayi kale mpaka business card naye ze mba bize munange naye nze bampita jim
mbuye bamwita Jim eitwa mwide nga bamwita Patrick oja musanyi kulanga bamwita Moses ewulanga bamwita VJ kati enseno kale kati natagaana manyi mbadde bize musigenda kwerekera naye sefu jani otambula bulungi muyaye sebo yetutene mu America n'avaayo amangu n'embiro omenye ekigambo kyogera kiraga nti wakikola ekikulu ekyo nenga tokikola nko mbo yaliko ne mu America kati wali awo agenze mu America n'akomawo n'amuliyo n'emyaka obeena miramba ate mme mwagala okuwulira abawala simanyi lwaki abawala mwenna ku nsi mwagala kulimbibwa oli bwagamba amazima amatuufu temukkiriza era temubyagala biwulira nkumaze tamumanyi kati abeera mu nnyumba ennyumba ye yavunaanyizibwa abafere abo ebimu ku ebyo basinga okuba nabyo okukola byebyo babeera smart oluzungu bwe kiba kyetagisa alwogera bulungi abamu baasomera ddala ate abalina kyebayita steps kugamba nga muntu amanyi okubaza bababaza omuzza wano akuzza wali baba n'ennyumba ennungi bwe bamoloke ba class kugamba nga buli wamu omusanga wa kitiibwa era wamuvunaanyizibwa akati mu bagenzi afera babba waliwo akubya akasimu jjukira gwe wamuwa erinnya ly'ettuufu kati byateekamu saagala ngazza wali niyo bwe yakulwa tatamanyi nti namubba kati ye mutima gamba abantu bakulwa batamanyi nti namukuula namubba namufera ono naye mulala kati gwe bakugambamu ebyokuwasa ebyokumwanjula ebyalaavu kati semutuukawo ebyalaavu ne gwe ne weewuunya bameka baasanga buli lunaku era ali awo nga muwulu okuba akasimu okozeseza ku line ku nambi ndo manyina abola bina kuzina mwina amagezi akati oba aganye okuwata wali kubanga linnya lyange lyateeka kati kankubise line endala allo sweetheart omise sweetheart gwani Mbusharoni wani Tomani amweganye sikumanyi sikutegeera gwani osobola kweyogerako bote batandise okwogera nange nga I give you my money sente kati yamwa sente ze kunkola bote otanze okumpisa please nina ebyokukola bingi nnyo sirina budde bulowooza wogera ku muntu gwe simanyi okitegedde gwe kyekyoliko enamba gyakozesezza ndala akutegedde kogezaako ezanya nikati akufera tomutegeera aye nowe kalisa mugoliko tomutegeera munakuba ku simu yange yamugala tudanga munakuba ku simu yange kale tujja kulaba kati naawe ogamba mujja kulaba abo olaba nayuwa pozi ngwena kyeweesiga nakujjako bushit ate bannange bababbye abamu mbosanga bamenyeka emitima olaba ebirowoozo ebingi yakumazze oba oli wakumeka mu baafeze mulimu abakola bati nga gamba ye klasi zaafera banene beerere tusoma amawulire ku TV tubiraba oli yagenda kufera ba Luganda babiri ebisheshe biri ebyalina ssente n'akifera obukadde 30 ekya n'akikuba 50 nga te musajja wavunaanyizibwa mubiraba mbisoma mbiwulira ne temuyiga nasoma bitabo nyabo akati raba abooluganda Lydia ne munne Bupatra tebakyamutegeera bulungi tekyagala kusoma bitabo so Lydia naye alina gyavaako bwenviri nkadde zaako ekikofiira Lydia alina gyavambu ava mu kibuga nakati mbobedda Patra tiyakubba essimu ng'amanyi munne yeebasi kiri kigayi akati wulira nagenzeeyo bwe yagenze wajjime sebo mbwe yatuuseyo ne yeebuzaabuza ne nga kyali kakimanyi nakirese ekimazi olaba kakati obedda jima amanyi nti ye mugezi so bagenze kuferayo olwaleero tekyantegedde n'ekiro kyankubiddeko mbu n'ekiro yakubye kasimu kalina bwembuuza ekukakana kyeyogeza kinsabye kontakiti yange twadde business card Patra amagezi agasinga mukulu we sente naye leero nze ngero ki kati mbukirabika omulenzi alina ssente ne kuno Patra gamaze ng'enno mubba tawali oli omwana naye weesigaki nti tiwali ate gwe nkulimba eki era akubuulira buli ki kuba oli sisawa muganda we tayinza mulimba naawe tuli baana ba campus
ono patra kampasa mananga ate nammwe mwagenze wala abaana b'oku kampasa ezo nammwe temuli bangu mbw'omukuula nga nammwe mukuula ayaya patra amagezi galina gajja ku kampasi kati no patra gano bayabbamu omukyamu yabba ggwe ndowooza bambi sisita liidi ono yakoma ku mpimpi zisini ya siri kubanga n'abimanya kati wabula bagenda bikola nga byakyama mama bwe tabimanyako kubanga ne Lydia neti yagenda wala nnyo kubagamba mu byali bebiti nebebiti yabagamba mu byali boyfriend w'omwagalwawe n'amubba kale n'amwagala he n'amukyawa n'amutwalako ne ssente ze tiyagenda nnyo wabanvu bigamba mamu waabwe nga bifuyo tubirabye kubanga abamu bamutya okukola ki okunenyezebwa akati akasimu kavuga wano ono ye mukwano gwa munaffe yagala okwewula ssente bago baawula kasimbi bana gye bali ku bwana junior bamwita junior ndi musanyufu nnyo okuwuliza omanyi mbadde enkumi esinga nnyo ate nga nina amawulire ag'essanyu baludde okulabagana ekikisebo gwe okimanyi nti bulijjo kyewaŋŋambako mbadde maze ebbanga nkirowoozaako waŋŋamba nfuna ddi omuntu akati junior agambako jimono afunayo omuntu gw'aba awasa asetolinge era junior agamba sinza kisikiriza nti gwokiŋŋambye nti wafunye omuntu mukama wange kiwunga kirungi nnyo ate gwe oganyiza okuwulira ebitali agaliko enfuufu era tekuli nfuufu mukama wange kyokoze tekibangayo ekintu bujjo kyenkusuubiza sebo bwe nasisinkanye mwana muwala mu butuufu nzenna nenzikiriza kakati ayinza kubanga ayogera na patra bweyagala okuwasa taddewo twasi olaba oluvannyuma byonna tugamba nti kati kansetolinge naye nga gwolowooza okusetolinga inganga yenkomerero yo ngenda kuwasa oyo biggwe mbwagenda kuwasa oyo biggwe nakimaliridde jjukira ebikolimo bingi ebikutambulirako amaziga g'abantu mangi bizinesi endala muna ebyokufera agenda bivaamu okola ebizinesi endala sebo kiri so interesting and much welcome jime amanya junior yamugamba kirungi nnyo leero okumunziriza muwala wa sente nnyo naye kati siri mu byaga nti noono kakati mbu omuwala alina ku ssente naye tayagala mubba olagana in love kati ayagala mwagale bwagazi bya ddala intention yange nooba kisoboka yeeke nnyini jime yabaatekamu ne ssente kuno si byakubba bubbi sinkana sebo leero togenda kundaba leero nina appointment ngenda bba musinkana kakati yo namugamba nkulabeko nti ate ojja kusobola kundaba ku kintu ekyo sebo kyokoze kujjako enkya anyway kale mukama wange naye ngaekintu kyokoze sebo esebo yamusiima kale bwana junior kankwereke tugenda mu maaso bulambulamba olina VJ Ronnie the Master aka survivor nga bulijjo tuli ku Kina Uganda nagamba dde enkola yakyukamu ate nga bonna oba omulembe gambo ojja busanga mu MK Video Center nagamba dde oyagala bina Uganda oyagala firimu ez'omulembe ebyo ne Uganda ebyakubulako edda lino lyekkuŋŋaanyizo omuntu amanyi kye mwetaaga ebyokuyiga ewaka ebitujja mu mbeera ebituwa ku ssanyu wakoye waliwo ne bukomedi obusanyusa abantu bo ewaka bigamba omuntu nabanga awummulako naye nga Kina Uganda ne firimu endala zonna zonna kubanga weetaaga mulimu ez'emizannyo sports buli kakya sports gw'oyagala waali emipiira bikonde bikibi ne binabyo ebiri music eyakubulako edda omupya n'omukadde MK Video Center wali ku Majestic Plaza level eba yakutana edduka namba 8 songa atera waliwo ne MK Video Cave eyo ebira ku Zai Plaza ku first floor edduka liba FF17 kiba kya mulembe nnyo oyinza okuba ku busimu 070M 1055 oba 07755 1055 notegerera ekisingawo gw'omusuubuzi nawe agula akamu kamu kati jima akuba essimu kiro akubira mwana mula patra business card gye wampadde nga naye akubye obudde matumbi budde beerawo nga sogeddeko naawe ekitulo kiro nnyo namuganga obudde buyise nnyo